alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasubire buli kimu kitambula bulungi nnyo malidadi sana kasitofuna ka notification yawo ng'omanya nti kakati Fahad alina ekipya kyasobola okubeera ng'ate atuleta ku video enkolo gimanyi zirage ekigalo ku video likinga sharingirako abala wansawo ojagina wabere nga tesula ndowooza ku ensonga nga bogenda okubeera ng'ate oziwulira banange omukulu dictator Amiri ali maziga alwanya okubeera ng'ate omukulu amanyikiddwa nga Ssekajja eyamubako omukazi we yali mukubi w'ebifaananyi bye munnange yasobola okubeera ng'ate abaako byakolera Chosen Becky era nga okusizira ku byogenda okubeera ng'ate olaba ono yasobola okubeera ng'ate amugulira akazinga Samuel eyo era nga teyakomyawo n'abeera ng'ate amuzimbira ne kalina amatiribona era nga waliwo n'ennimiro gye yasobola okubeera ng'ate amugulira naye tekirina okubeera nga tekitegereka oba Ssekajja yasobola okubeera ng'ate agula ebintu bino oba Chosen Becky yasobola okubeera ng'ate agula ebintu bino n'avaayo n'ategeeza nti Ssekajja yasobola okubeera ng'ate abigula tulaba tuzikalira ngenda okubeera ng'ate kutera ensonga ezo yongera okubeera ng'ate omanya biki ebiri mukubeera ng'ate bigenda mu maaso sides eyo nabo kujeyo n'ensonga endala nnyingi nga bizino mukubeera ng'ate zitambula mu ggwanga Uganda era okubeera ng'ate nzikutuusako Sheikh kya musomo ddwa tobonabona bizibu nga Sheikh waali oba oli bweru wa ggwanga oba oli ludda wa yonna gy'oli just ku namba z'essimu ezitawasa ku nsika z'omufuna era mujja kubeera ng'ate mukwatagana trust me byonna by'oli mukubeera ng'ate ogubako wajja kubeera ng'ate abikwasizaako so katusimbule nakyo ekiriwo ku nsonga za Chosen Becky akadde kanawo tepaawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banange mama nakajjo azadde negugumuka nina ka project kange kanaka Ssekajja's Farmhouse nali nakasuulawo anti nga bato entwala speed naye mama nakajjo azadde ate nangamba buli mwaka agenda kuba asuulawo ezzadde pressure nezeyongera okulinnya nange nenzirayo nkomyewo natandikira so banange Ssekajja's Farmhouse entwala speed naye nga nakyo kiri kijja kuggwa mpola mpola step by step. Nagambye waye kambaterewo ekinene abaana engeri gye bali abangi kati essaawa zino ndi taata w'abaana 7 kwegamba nina okwongeramu amaanyi mu byenkola nga bannayuganda mwebale kumpagira mwebale tuwagira ne mukyala wange mutuwagidde nyera mutuwoze ebbanja temujjanga okwo naffe tubaagala nnyo tubaagalira ddala ye nno byebyo mubeere bulungi mweraba bannaye ndi mu nnimiro olaba abaana mwe mwanyiiga nnyimbye buyimbi kati we munaamanya nti nnima mulaba mugenda ogw'ebigo mu comment section nze mundeke naye eno kambabulira ebyobuyimbi bidda wabbali bakyala bannange kasita ofumbirwa bwoti ne bakutekako empeta olina okubeera omukyala ng'oli versatile ng'omwami we agamba ebyokibuga busobola n'ebyomukyalo busobola kati mwami wange abadde bizi eri ali kubata atunda magaali n'angamba genda mu nnimiro olime mukyalo omuddo omungi mugulaba tubadde tugusulidde okuva we nazaala nina okujja n'ennima abasajja baagala muntu ng'oli versatile wano wali teweekubira wamunamanya nti mukyala wange waba mu kibuga tunyuma bw'aba mukyala anyuma otegedde kawiigi n'enkambala nezija n'enkwata enkumbi laba eri yonna gye nnima yonna eyo yonna ate nga nkyatwala mulekanze omwami wange kyayogera tekiddibwamu nze ate bamwami wange okuva lwe yampasa ne waŋŋamba gwa mu ttooyi mpulira nga ngwamu okumusanyusa era yaŋŋambye genda olime enkibanyi oli nakawere naye limako ky'olimye kati ndi mu kufiira ku lubimbi njagala mumusanyusa annange ali bambi nawe kyebali njogerako ne Chosen Becky ekisebo kyebaleko maama kalikore nze mbadde ndi faaniwo antitagolooba mbadde naye omwana omukolo gwange ogw'okwanjula omukolo guliwo ddi guliwo nga 24 omwezi ogujja nga mmeka nga 24 guli mu ki guli Masaka sawunuga wennyini Masaka mungenda awo omanyiwo manyi ojja kulayo miliyoni 3.5 kakati kyembadde gamba tebyaddala nkwagala n'okwagala nkwagala ebya love Chosen Becky mbadde njagala oba onzize ku Mr. Ssekajja oyo kakati mukwano oli bizi ya mu nsiko
Naawe ate kati onvumira njagala kukola byatakolangako. Ha, nalabye abakazi era kati nange kangume. Naye jjukira mbu Chosen Becky yateekamu ayina ssente ze. Ojja gguma teri agenda kwagala na bwavu bwo n'agaana gaago. Chosen Becky yeye yateekamu era kati automatically cameraman yagenda ofuuka manager. Automatically afuukirawo manager nga yazikwata. Ebitangaaza byange bindaga nti ekiri e Kalangala birungi si birungi. Nze neebaza essaawa 9 ogw'ekiro nga nkola research tuyimiridde tutya nga pate ya NRM mu kalulu ak'okuddamu okulonda omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalangala. Naye mukwano Honorable Aida nawuliddewo abakugamba akalulu akamaze dda oyo Nampala si w'e Kalangala. Maama wange towuliriza baakajajjatta. Njagala okole finishing ngeri macho tebakulimba omuntu eyafudde famire ye ne bwereetaani mukwana abalonzi gwe bagenda nayo. Abantu bulijjo bafudde ba MP bafudde ne baleeta abaana baabwe ng'omwana ava mu America n'olulimi lw'omu kitundu talumanyi abantu ne bamuwa lwa muzadde. Akakalulu okalimu direct nawona lebwere Nakimuli tokalimu na Nampala. Akakalulu okalimu na mufu mukwana ebbanga lyonna abafu bawangula abalamu. Abafu tebawangudde balamu mu by-election basula jjinja. Nkwegayiridde bwegayirizi kino nkikugamba ng'omukyala akulumirirwa kuwozza ovuganya. Towuliriza bakubi bangalo simanya political analyst. President Museveni awangazizza obuyinza bwe kubanga tamala gawuliza sima political analyst wannakaku. Asoma obupande n'abusoma. Nkubuulireko bbeeyi ya birime yafa Honorable Namaganda. Veronica ne bamuwa ebisanja n'ebisanja ng'abirira ku bbeeyi ya birime. Honorable Fortunate ekyotera maama tasobya tagambwako lwa maama w'ekitovu mobile. Akyamulirako ebisanja omufu mukalulu omumanyi mukwano. Ate naddala oyo omukyala eyafiira mu mbeera nti oba yafiira mu byakikyala agenze mu ddwaliro mukazi wattu ye yeetutta ate bamulongoosezza biganye. Mukwano nakubidde abantu abawera 1500 amasimu nkubuulira amazima ebintu birungi si birungi yongeramu amaanyi. Abantu omufu afuna sympathy kati ate oyo jjukira nti waliwo nakiri embeera mwe yafiira. Ate abo abafu ababufudde kibwatukira simanya za accident omulonzi oyo gwolaba muzibu. Mbadde nkusaba va mu kalulu ak'okumenya amatabi ne banyeenya amatabi ge bamenye ku miti bivulu bidongo genda ku mu kalulu akayita wansi nga musisi. Abalunnyanja nkubuulire baali baagala Hereni. Oyinza okwogera byonna ku Nampala naye nga bo balaba Hereni ne t-shirt bamobilize bwe baba banoonya akalulu bambala za Hereni. Nkubuulire sympathy eri mu kalulu k'omubaka aba afiiridde mu ntebe neyali tamuwagira aba amuwagira. Nze nalabye dde wano ba minisita ab'enjawulo nga babagamba ye bannange mugende e Kalangala mmwe abamu nga bajjayo n'obutambaala ne bakaaba bajjukidde Hereni. Fulaga beera bamuwagira ow'enaluma naye balimu eri sympathy ate kwoli eyafa. Beemupi baabayise dde abali ku Buganda kokasi bannange mugende e Kalangala muyambe buli muntu yeebuzaabuza bwebuzaabuza. Nze omuntu nsaba kunsonyiwa kubanga ndabye bagundi bange bamobilize bangi ne ku ttiimu Namere ku mukutu oggulo lyonna obwedda muyomba leero mukedde kuyomba nti Honorable Namere lwaki toli Kalangala lwaki tosse kutuwa ku vibe. Bannange mbabuulira amata gange gayiika. Maama wange yafa ndi muto. Buli bwendaba omukazi afudde n'aleka abaana bannange eyebeera tigini konna okabutu. Nnyinza okuba nga sirina maanyi na bugumu bunaayimirira Kalangala ntunuze emmundu mu famire ya Hereni Nakimuli. Oli gwe baaleeta oba byavaawa oba simanya byabadde bitya oyo gwe baawaayo nga famire. Nalowoozezza okugenda nninnya ekidyeri ekyatambuza omulambo gwa Hereni. Nze nkirinnye nga nkizza Kalangala ng'ekintutte kutunuza mundu mu famire ya Hereni na candidate gwe baleese nennemererwa. Ekyo nsaba munsonyiwe mikwano ndikumite. Nze Komanda 001 NRM stock empya naye ku luno nafuuse tumite ku nsonga eyo. Ku nsonga ya Hereni Nakimuli mikwano nafuuse tumite. Omutima gwange mulwadde nnyo eri omukyala afudde n'aleka omwana omuto.
olina kirina ekkoona we kinteeka nga nzibu nnyo sejjajje kunnyonnyola n'olwekyo abawagizi bange nalabye batiimu Nameere bannange mbeegayiridde temuntwala bubi era kandideeti waffe mumulwaneko mumuyambe. My sister Ida, you know I love you. Ne mu kalulu president yankubira nansaba essimu yo nenjimuwa era naawe nenkukubira. Abantu bakuba bannaabwe ebikono naye nagiwaayo naawe ne sikulinaako buzibu. Naye maama nsaba onsonyiwe. Ekigambo kya Helen kyangejjako ntuula nnyo mu editi yaakyo mukwano. Bwe nzijukira omwana we nga bamuleeta mu parliament nga bambi ayambadde akakaaya ka yunifoomu k'essomero ng'ekimuleesezza njole ya maama we eri wali. Nedda mukwano. Nyinza obutasobola kujja kutunuza mundu mu Nampala gwe famire ye gwe yaleese. Simumanyi, nyinza n'okuba saagala kumumanya naye nyinza obutasobola kumutunuzaamu mundu nti nnoonya kalulu. Ekyo munsonyiwe, it is a personal challenge. Munsonyiwe naye nga sirina buzibu ku candidate ababadde bayomba twetaaga vayibuyo weyita wa sitooko mpya nga tonnajja tewali nsonga ndala mikwano. Ensonga eriemu enfa ya Helen. Singa Helen abadde mulamu nga Aida yamutwala mu kooti nti oba bino ebyokubba obululu simanya biki n'amugjayo. Singa natuuka dda, singa nkanoonya n'okusinga Aida akabba election ye. Naye ekigambo Helen enfa gye yafaamu afiiridde mu nsonga za kikyala, afudde kibwatukira, alese omwana omuto. Nze nakubidde abakazi be nekakasiza ddala. Saagala bogeranye n'abakyala bange president yali yankwasanga babagoba ku ttaka ery'ebinazi. Ne tubayamba Nampalooya we Madam Kichoncho n'atuwa Honorable Keke ne tubayamba. Nabakubidde bakyala beenaabwe mwera bagyagala. Naye ng'era owulira boogeza ebirimi nti ate munnange nga bw'omanyi oli muzadde munnaffe yafiirwa omwana kati ono gwe yatuwadde ate tulaba kijja kulabika bubi obutamuwa. Bannange sympathy ebeera ku mubaka afudde nga mubaka. Era nja kusaba mukwano ekisooka onsonyiwe. Si nti nalemereddwa mu bubi. Naye abamanyi bamanyi nti nina ekiwundu kyange ng'omuntu ku muzadde afudde nga mukyala nga muto n'aleka abaana nga bato. Ekyokubiri vayibu yo naali gireese. Naye munnange bwe bityo bwe bazze naye osobolera ddala okuwangula Aida. Towuliriza muntu akugamba nti Nampala talina mukwana akalulu okalimu namufu. Akalulu okalimu na Helen Nakimuli. Genda make a case. Make a case for your candidates. Yogera n'abakyala abo abakulu. Va mu bivulu, va mu bakozesa drive sike kalulu. Nange nazikola but 2 weeks to the election nemmanya nti obudde bwazo buweddewo. Nenzikirira mu kalulu akatambulira mu ttaka. Akalinga empewo. Mwine ku bakwano bammwe eyo naye nga mukwano gwakumanyira. Akumanyira nnyo nze ninayo mukwano gwange banga ddene naye mmanyize si buli mukwano gwange nti mukyawa nina omukwano gwange olumu gwe distancinga nimulabulabe naye nga etwesanga twebuuzaako naye nga bw'omanyi sitantaloka nina mukwano gwange buli lwembeera mu bantu oba buli lwansanga ewantu alina okulagayo abantu ekikyamu kyendi ate era okubalaga nnyo nti name tewasoma era bwembeera naye tusobola okwogera Oluganda ne tufiirawo ne tulwogera nnyo bwe tutuuka mu bantu afuba nnyo okwogera Oluzungu so that muddamu ekyembogo kyonna aseke akikola nnyo kikoledde ebbanga ddene but it's okay kati jo namusanze ku mukolo gye nabagambye nti nayambadde bubi nga simanyi bannange ze kikulu egundi emulade sigimanyi naye we nakulira mu basiraamu naye nga simanyi kubanga ffe waffe sifunangayo muntu ava amakkabi kisombadde sinabadde sikimanyi so nengezaako kugamba so sorry be nagendedde ku mukolo ne bagamba itokamere ekisooka kalinshimishoyi musiramu tobadde tomanyi nampuliza bubi nagamba ye noyambala bwotyo nampuliza mwene emikono bama bayingiriza obubi kati nno munnange olwamaze nabadde nyambadde bulungi nga ntaddeko n'enkofiira yange mukwano gwange nakwata enkofiira naginzijako nankwata embiri zange nazikola bati mu bantu ab'ekitalo abali awo nenswala nempulira bubi nembeera imbalanced oba bakiyita embarrassed nempulira bubi nnyo nayogera ebintu byonna byonna nga biyinzalawa naye ng'ebbanga lyonna zakikola waliwo n'ekintu kye yakolako awo lumu twagenda yagamba ayagala genda ku Hollywood Smile eyo ne mutwalayo bwe twatuuka n'abuuza babbosi bange nagaye bannange olwomukolagana naye mwogera naye mu lulimi ki nga teyasoma lwakuba abazungu bategeera nnyo era oyo yavaawo nagamba
is that your friend? But nga kiryokera we namala nakubira Shibaka Ronji nga how are you? Muna ene mukubira ne mugamba sex omuntu wakola ekintu bwati ne bwati kiba bwe kiti ne bwe kiti lwaki kiba nga yirwaki naza mbyanzira mu kene kibinde tubivaako kati jo tulinajo twabadde nawe tujja kazini empulira nga nswadde nnyo nagamba yefigayo wakolera wasajjale mu bantu nga bomeka sikolangako sajjale taki ogamba ayogera nnyo ebintu ebinzikakkanya guys mwe naye ku bantu bwe bati nga buli kaseera olulala yansanga mu Lexus taina chakkiriza mu nsi nti sobola okukikola era abalaba nga si kyange ne bwe mugamba nti essaawa yange agamba abaawakana mu nti siye but byakoze nnyo nadde sibitutenga bikulu nabadde nzirayo mu mmotoka ne muwala wa Tusha Safaris ne Ajat nibangamba naye omukyalo no bwati ne bwati ye nemugalayira bibadde bibi nnyo nti ye anti akuswazizza nnyo nemugamba okay nemugamba naye simulimu nakalwaki omukyalo omwana wa Tusha Safaris nagamba lwaki tukoze bwati ne bwati nemugamba simulimu gwaffe okusasula omuntu yenna kati oyo already mukama yamunsasulira dda yali wakabi yali TV presenter nga bateeka yensi yonna ekungana nemuwulirize kitakyasoboka kati yagendako ebweru yakomyewo naye neera aliki yasimbyewo ko naye neera teyayitamu so kati mukama kyali nnomye nnyo nessimu egudde kyali nnomye nnyo okubanga ali successful ate nga mpisa bwati naye simulimu gwaffe osasula abantu abatukola bwe batyo naye ndaba nga ajja takitegedde ne nga tokitegedde but wekiri it is what it is but guys abakwano b'abantu abali engoyisaamu munna amaaso gwe ekibi kyonna okimugambira mu bantu abangi mu bangi obbawuza gwe onnyonnyola abantu ebifa kuba it's not good keka kalowoozo kolunaku guys bye bye guys si kirungi kuyisaamu muntu maaso ate teri muntu musiru buli kyokola aba akiraba kirumanyirwako ebintu ebimu era nkiddamu si mulimu gwaffe osasula abantu bonna kubanga omuntu waba yakuwoolako ne kasente nga tokazzanga ninga still buli kaseera oba olina omulabisa bikyo olina omulabisa bwoti olina omulaga teyasoma olina omwogerera kino olina omulaga n'afiiringa bubi kyokka guess what nga gwasigala akuwa respect kuba ye yakulaba oli wakabi era asigala akulaba oli wakabi naye gwe omulaga nti ate kitegeera si kirungi but it's okay bekibanga kyekikumakinga happy but nawulidde bubi kubanga babaddewo abantu babadde bangi ate abinkolera mu bantu bangi aludde abikola guys si kirungi kuyisaamu muntu maaso ate teri muntu musiru buli kyokola aba akiraba kirumanyirwako ebintu ebimu era nkiddamu si mulimu gwaffe osasula abantu bonna kubanga omuntu waba yakuwoolako ne kasente nga tokazzanga ninga still buli kaseera oba olina omulabisa bikyo olina omulabisa bwoti olina omulaga teyasoma olina omwogerera kino olina omulaga n'afiiringa bubi kyokka guess what nga gwasigala akuwa respect kuba ye yakulaba oli wakabi era asigala akulaba oli wakabi naye gwe omulaga nti ate kitegeera si kirungi but it's okay bekibanga kyekikumakinga happy but nawulidde bubi kubanga babaddewo abantu babadde bangi ate abinkolera mu bantu bangi aludde abikola Muzeeyi Magala eradde nyoge maamu mirembe nze sikulinako obuzibu Muzeeyi Magala mukadde wange sikulinako obuzibu naye nsuubira ku luno mu bigambo byebakozesezaamuko kabampaani kabandabi okitegeera tulina amadiini mangi nnyo mu Uganda ate nga buli ddiini ekkirizibwa okukoowoola abantu okudda ku sayidi eyo so sheekhu waffe omulungi waba yasazeewo n'akoowoola kabaka omutanda amukoowoola dde eri obusiraamu gwe lwaki kikubumbujjisa nnyo omuliro ogiwagisa otukuga nti ojja kakasambu nenna bwe yavumwa ekisookera dde ngenda kugamba gezaako ekyokubiri mu bwakabaka bwa Buganda tulinamu abalangira abasiraamu abamanyiddwa kimanyi waliwo abaddewoko ne kabaka omusiraamu kati gwe lwaki ogiwagisa nnyo mbu ate waki obusiraamu simanyi omusinga bya bugagga tetulimu ebyo tulimu kukoowoola abantu abampaani yayiseemu ku luno naye tebakutenda okudduka toyita wammwe buno obusiraamu biralamu so bampita jala tufika saalo wekafumita kavayo nabyenda the big boy business Muzeeyi Magala gusale oli mubaka ekitonde ekisinga okwagala osobola ogezesaamuko kubanze size kutiisatiisa just gezesaamuko kuba daawe jasigala nga ekolebwa bakawaka bazze bakoowoolebwa okuva ddala kugirya emirembe so just gezesaamuko
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.